ngojeko okuba nti atambuza emirimu mu mbeera oyobwegasi groups atera yavunanyizibwa ku njagala kusasula cheke yamanyika cheke kange n'ebintu ebyala. Sebo njagala tubuze kubala ba telefayina tutandike ebigambo. Oh, tweyanziza nnyo abatulaba ku BBS telefayina amanyi agange Michael Jingo nga nkola nga general manager commercial banking mu Centenary Bank. Mukukimenyamenyamu nti ffe tuvunaanyizibwa ku business entono n'ennene ng'era ne groups nga omwanjuzi bwa bannyonnyodde nti groups era ffe tuzirabirira. Tukola ne ku eneola ebyobulimi ne insurance ebyebimu ku bintu bye tukola wano. Tukimanyi bulungi nti emiggalo gya COVID-19 gituyiseemu gitukubye era gisinze kuba business entono. Weesanga nga bannaffe aba business entono bo tebalina capital mungi. Ekinene nnyo yalina akakadde kamu. Ng'oggyeeko akakadde akamu baali ate bamubanja emitwalo emirala nga 5 basupplier be. Kati bw'omugenda n'omusiba kubanga engeri gye babadde batusibamu nti balanga kiro nti okuva saawa 4 nkugadde. Balanga ku 2 nti okuva ku 4 nkugadde. So ddayo eka w'ogendera okwebaka nga bamaze okuggala. Kati bakugadde nga capital gibadde miliyoni emu ne bwe ziba miliyoni 10 ne bakuggalira emyezi 6 buli lunaku bw'obanga oli emitwalo 2 nkuwa emyezi 2 ng'akakadde tokyakalaba. Kati bwe nkuggalira emyezi 6 ojja kwesaana ne miliyoni 10 ng'oliddeko akawera n'okwewola nga wewozeeyo endala tugende batweyo kasukaali awo biki obuduuka bwonna obw'okukyalo nga bulina ebiwandiiko weekoppa weewola kati bakugudde otandikidde wa kapito yenna wamulya abakubanja bakubanja ono atandikira wa kati awo sente ne waka wenyini ng'otyawo abakootyawo baneibo batya n'abaana tebakyakutegeera olinga agenda oggwa eddalu. Kati mu mbeera eyo Centenary Bank neeyiya neegana nti bu bizinensi buno obutono tubuwoleyo ku bbeeyi ensaamusaamu busobole okuzuukuka. Naye ng'eno eneewola tugitunuulidde nti egenda kubeerawo mu mwaka nga gumu. Naye ng'osobola okwewolera paka ku myaka 4 ng'osobola n'okubeera nga tosasula mu mwaka gumu. Bwe neewola 2022 nze nsalawo nti Michael ewuwo nzira 2023 nti nsaasira omwaka guno ogusooka sijja kusobola ntangende nkole kankubidde eddala nti bw'oba ompadde ssente omwaka guno neesonyiwaamu omwaka gumu naye mugiri emyaka 3 egiddako nja kuba nkusasula. Nsaasira COVID yampitamu kati zompa zinyamba kwavula kuddamu kutengerera mpola nziremu okukola bizinensi. Sente zetwogerako Centenary Bank egenda tuwola sente kutandika ku mmeka? Tutandikira ku miliyoni 10 paka miliyoni 10. Miliyoni 10 paka miliyoni 10. Mutwayinza okubuuza nze owa ka bizinensi yange ya 2-5 ate kati neole miliyoni 10 omusingo naakola ntya? Centenary Bank tulina okugyebaza ennyo kubanga yo omulamwa gwayo guli ku bubizinensi obutono. Naye ate tukimanyi bulungi nti bizinensi entono ezo zirina ebizibu byazo bingi. Naife ate mu myaka 3 ge tubadde mu bizinensi tubitegedde tubiyize era tubamanyi. Bw'oba oyagala okwewola wakati w'emitwalo 10 kubanga tuziwola kuva ku mitwalo 10 paka miliyoni 10 ate tulina enkola endala enteekateeka endala era gye tubadde nayo ng'osobola okwewolera ku bbeeyi entonotono ng'era tujja ate ne bw'oba nga tolina na musingo katugamba olina butebe waka mbaata z'obusima bukoko kye tuyita shato oba movable items kujja ne twogera oba olina mukwano gwo ng'asobola okweyimirira kye tuyita garanta era tukuyamba.
banafa bali mbotale bonna tubakoze ko tubayambye nti ujane weola milioni emu mitwala atano mitwala asatu nengo oina banna abasobola okusayiningira obo inawo mudala ago nga tugubazemu mitwala itano oina yo butebe awaka obo obute nga tubazemu obe mitwala ngana obo ina season iyo oli mulimi emwanyizi zo zengira ngo baganti ali mwanyiza zizo kubanga tukizudde nti abantu abasinga abalina business entono tebalina ki misingo ate nga betutunuulidde okuwola era tubawola ya tubawola nti tutuukewo ne tulaba ne tukubisa obufaananyi ku sofa zo wadde zikaddiye oyinza okubaa mitwalo abiri kati olwali ziri mu mitwalo kumi n'etaano kale kumi n'etaano katukuwe kumi tandikira osobola okumalawo obwetaavu naye ate n'ekirala kye tulina okubuulira bannaffe nti abantu abeewoze ezo ssente entono tulina bangi abagenze nga bakulaakulana era bwe baba batuwadde obudde tusobola okubajja ne tuba abalaga nti ono yatandika kwewola mitwalo abiri olwaleero yeewola miliyoni lunaana oba ali muwumbi naye nga yatandikira eno mpolampola nga tumuyigiriza engeri ey'okutereka n'okwewola ate n'asobola okukulaakulana mpola mpola kati ali miliyoni lunaana naye nga yatandikira eno mu mitwalo abiri nga mutembeeyi ng'alina kaduuka ke katini oba ka retail akalimu obuntu butono netugenda nga tukongeramu tukongeramu bw'omala abiri olwayo odda n'ataano omala ataano odda na miliyoni bbiri biliyoni zimaze kati njagala ttaano kugabwotonaye bw'ogenda ng'okulaakulana ate tukuyamba n'okukola kino okufuna omusingo that is tuyinza okuyamba neweewola n'ogula ettaka n'ofuna ekyapa n'ozimbako awo tuzimba musingo nti w'otuukira okwewola miliyoni lunaana oba n'omusingo eyatandika nga weewola emitwalo ebiri ku sofa zo ziri enkadde kati ate osobola okwewola n'oteekayo ekyapa n'oteekayo ekyapa nti ekyapa kyange kino kirimu akawumbi kamu mumpe miliyoni lunaana naye nga ne bizinensi esobola okusasula lunaana kwaffe tetutunuulidde musingo ne bw'oba ng'oleese omusingo gwa buwumbi kkumi na munaana naye nga bizinensi gy'olina tesobola kusasula mitwalo abiri tuga omusingo gwo tweyanzira nnyo tweyanze genda n'omusingo gwo genda nagwo fuluma nagwo bwe tuba twogera biki ebyetaagisa maama alina omudaala muwino akolera nakaseera awo mu katale naye ayagala afuneyo ku kasente kano Centenary Bank ke yataddewo yeetaaga ki okujogena n'akasente kano ayongere mu mulimo gwe mu mbeera eno tusinzi naye nga yatandikirawo eno mu mitwalo abiri nga mutembeeyi ng'alina kaduuka ke katini oba ka retail akalimu obuntu butono netugenda nga tukongeramu tukongeramu bw'omala abiri olwayo odda n'ataano omala ataano odda na miliyoni bbiri biliyoni zimaze kati njagala ttaano kugabwotonaye bw'ogenda ng'okulaakulana ate tukuyamba n'okukola kino okufuna omusingo that is tuyinza okuyamba neweewola n'ogula ettaka n'ofuna ekyapa n'ozimbako awo tuzimba musingo nti w'otuukira okwewola miliyoni lunaana oba n'omusingo eyatandika nga weewola emitwalo ebiri ku sofa zo ziri enkadde kati ate osobola okwewola n'oteekayo ekyapa nti ekyapa kyange kino kirimu akawumbi kamu mumpe miliyoni lunaana naye nga ne bizinensi esobola okusasula lunaana kwaffe tetutunuulidde musingo ne bw'oba ng'oleese omusingo gwa buwumbi kkumi na munaana naye nga bizinensi gy'olina tesobola kusasula mitwalo abiri tuga omusingo gwo tweyanzira nnyo tweyanze genda n'omusingo gwo genda nagwo fuluma nagwo bwe tuba twogera biki ebyetaagisa maama alina omudaala muwino akolera nakaseera awo mu katale naye ayagala afuneyo ku kasente kano Centenary Bank ke yataddewo yeetaaga ki okujogena n'akasente kano ayongere mu mulimo gwe mu mbeera eno tusinze kutunuulira bannaffe ababadde beewola naffe kuba bo bangi bw'otunuulira bizinensi entono abasinga beewola naffe naye nga abadde alina rekodi waana alina bizinensi etambula siga nti olwavudde mu lockdown nti njirowoozezaako manyi banzigadde emyezi mukaaga kati nzuukuse n'okutandika okukola tomanya kiddako totandikira awo oba olina okuba nga wali wagikolako nga twagirambulako
ate tulabi tusobodde okulaba engeri gy'obadde ogitambuzaamu nga mu butuufu osobola okuzza ssente zaffe kubanga bwe nagaye nti tetuwola kusobola kutunda bibyo kubanga n'abamu bye batuwanga emisingo tosaana kuddayo bitunda naye tukuwola kusobola kwekulaakulanya okusituka awo otambula ogende maaso era kino nkyogera nnyo nti ebitundu ebisinga gye tutandiseewo branch yaffe weesanga nga we twatandika ne street emu kati balina street ssatu naye nga kiva mu kuwola nti otuukawo nga babadde tebafuna okwewola okw'essente okw'amagoba amatono nga tebasobola kukulaakulana naye bw'oba nga oweewola nga amagoba masaamusaamu oba osobola okukulaakulana kati bano aba bizinensi entono tufuba okulanga weewolera akaseera katono nti bw'oba nga obadde ogenda kwewola emitwalo abiri katugambe ku magoba ga 30% tufuba okulanga osasuliramu myezi mukaaga n'oba nga weewoledde ku 15% osasulira akaseera katono naye ekituseezaamu okubeera waggulu nti cost eyo ya management nti amafuta genina okuvuga okulambula looni eya miliyoni olunaana g'emafuta genina okuvuga okulambula looni ey'emitwalo asatu ate n'omwana gwe nsasula miliyoni ennya okulambula looni y'okugirabirira okukola ki obudde bwanaamala ku looni ey'emitwalo asatu era bwebuddeeyakawumbi naye ng'omulamwa gwaffe kusitula abantu bali bubi basobola okufuna enneewola eri ku magoba oba ku bbeeyi eya wansi okusobola okubasenvula mpola naffe omulamwa gwaffe gulinga Buganda kudda ku nti bwetyo wetutambula BBS Telefayina tuline Mike Jingo ono akola mu banka eya Centenary twagambye nti leero twogera ku ssente ndowooza olaba ebigambo byetukubuulira kulaba ngeri ki gy'ogenda okuddamu otuule wansi ku mmeeza olowooleze bizinesi yeeyo gy'obadde otambuza oluusi nga yakosebwamu ka covid oba ate oluusi covid ayinza okuba nga teyaginyigiriza nnyo kyesuubira nti kisoboka naye ng'oyagala okulaakulane Centenary Bank egamba nti kulaakulana nabo olw'ensonga nti nno banywanyi bo ate babaddewo omuntu w'emyaka asatu ng'akuweereza mutuufu otamwesiga ndowooza kibeera kirala azza ssente mmeka anti kati interest rate oba amagoba gali ku 10% ku miliyoni 10 kumi ku buli kikumi ku miliyoni 10 azza miliyoni emu naye mu mwaka mulamba kati bw'okubisaamu buli mwezi kubanga abantu abasinga bategeera buli mwezi ekiba kiri wansi wa 9 buli mwezi ku miliyoni 10 kati kitegeeza nti ebitundu 10 ku buli kikumi bw'obiteeka mu mwaka buli mwezi kaba bubu obutundutundu nga 8.75 tekawula na katundu kayimiridde kamu 1% kitegeeza tewera kitegeeza bwe mba neewoze miliyoni 5 omwaka mba ngenda kuzzaayo 5% naye buli mwezi gibeera 3.3 g'emagoba kitegeeza nti yeewoze miliyoni 5 mu mwaka ajja kuzza naye tutandikira ku miliyoni 10 miliyoni 10 g'emagoba miliyoni emu then miliyoni emu omwaka kitegeeza galigira tugambye nti okutula buli mwezi gibeeranga 8.5 n'ekitundu awe wati nti buli mwezi zizoeza foziza ngoziteeka ku bbali 8.5 naye nga watwala miliyoni 10 ndozaawo kwegamba ne bweba nga covid yakuyitamu kubanga abantu abasinga abakola bizinensi olwaleero bayingiza wakati wa 10-20% ekitono ennyo buli mwezi ku pesente z'aba ataddemu kati bw'oba nga otadde miliyoni 10 gwe ne bw'oba ofunye miliyoni yemu ffe tuwa 7-8 gw'osirika ogenda okola ebirala tobalabula osirika gw'okulaakulana nga covid yakuyitamu tumanye nti omwaka omulamba at least ozze engulu kwaki ekigendererwa kye leka yayogedde kali nti nsobola n'okwewola miliyoni zange 10 naye ate neekugamba nti amaiko naye nja kusasula lumu mu kifo kyakakadde nja kuleeta lumu miliyoni 2 omwaka guli n'osigala ng'okuŋŋaanya
ngabokola kati covid ya kuitamu nkuwade milioni 10 ba supplier abasigala bakubanja ayo milioni zonga milioni nga musanvu capital yenawa muli ya malawo olwalo ko downi ate oyino okusubula kati bwe nkuwa zino oja kwesanga supplier naye ali eri akulinza gamba nti omanyi ogenda nkubanja milioni 5 neno sasula ko mpola mpola kati wode waffe nga tu okay nga tulina okutegeera kyoyitamu nti kale bwe tukuwa grace period business already ekola kati supplier bw'omwaka akatini fene bw'ogira ng'otuleka tumanyi nti mwaka omulamba supplier ojja kuba omumaze naye ate nga ne business ekoze ki ezzengulu ng'ojja kuba osobola okutuwa lumu obukadde bubiri n'amagoba ag'omwaka oguyise ogusooka awo kiba kikola omulimi ye mumukwata mutya wano mu nteekateeka eno omulimi taliimu tutunuulidde wa business kubanga abalimi tebaabaggala era wali owooli owulira bulungi president ng'agaba naye abalimimulime muleete e Kampala mwe musigale kati ffe tubagabudde mwe musigale nga mukola ki nga mukola n'obutale bwasigala nga buggule so abalimi tebaliiko ate balina empeereza zaabwe endalanale zitali mu nteekateeka eno gye twogerako nga tuli mu ba bizinensi oli wa bizinensi ntono obadde oguluba twakuguddewo naye otoba enteekateeka eno gye twogerako eyina okusomooza okwayo naddala ku saidi yammwe nga bank kwenjagala ombuulire mugenda kukwata mutya nti batte nnyinza okujja nenfuna miliyoni 10 netuteesa ngenda kusasula biki naye nga nze mbadde nnoonya ssente zintwala ku kyeyo ne kugamba bizinesi yange yiino baaba nze ngenda kuteeka muno omuntu n'abula omwaka ne gukwata ebiri esatu ena kino mugenda kukyewala mutya nga bwe ngambye nti oredde tulina abantu ababadde beewola ne mumanyi nti oyo Alex yoyo otukumanyi nti mwami badde obadde osasula naye singa tabadde covid eno kwane bw'otunuulira performance ya loan zaffe zibadde nnungi era abantu tubeebaza abatuwuliriza nti wadde mubadde mwewola mubadde basasuzi nti nga buli wetu reportinga loan ezitakola bulungi tulaga percentage ng'eri wansi naye nga covid emaze obbakuba percentage yalinnya omanyi ekitegeeza percentage bw'erinnya nti abantu n'abaali basasula obulungi balwana okulaba nti basasula kubanga weewolera emyaka ebiri bakuggadde emyaka omwaka gumu oba emyezi mukaaga woviirayo ngo landlord avuga nti omanyi obadde opangisa wano emyezi gyange omukaaga sooka ogiteeke ku akawunti njagala abakozi abamu obadde nga obasapootinga weewolera yonna gye bali ali obasasula ne renti kubanga tubawa musaala weesanga nga n'ebintu by'obadde okozesa ebimu kubanga baakuggala stoke efudde kuga ofiiriddwa ku frontisi zonna naye ate nga bizinensi yali ekola ogitegeera bulungi yali ekola bulungi ate esobola okudda engulu kati ezo tutunuulira nti bizinensi olredi yaliwo yali ekola bulungi ate esobola okudda engulu zezo bizinensi zetutunuulidde so bwe tubanga tukuwooza olredi kapasiti ojja kuba osobola okugifuna over time naye era nga osobola n'okukola obulungi bwe tuba tukuyambye enteekateeka eno gye twogerako erimu ssente mmeka sente mmeka wamu ze mugenda okuwa abantu wabbo bagenda kujja mu bungi total bucket eri obuwumbi bibiri era abasobola okwewola sente weeziri naye nga bw'oba ojja okwewola olina okuba okumanya nti owemployinga oba abantu abakozi b'oyina bali wakati w'abantu mukaaga ne abantu ataano bw'okozesa bw'oba olina abantubizinensi eyo ate nga assets zo oba ebyobugagga byo mu bizinensi eyo ziri wakati wa miliyoni 10 ne miliyoni 10 n'essente z'ogenda okwewola wakati wa miliyoni 10 ne miliyoni 10 naye nga amagoba g'otuddiza oba ebbeeyi y'okwewola okwo oba looni eyo ziri 10% yali gye twanyonyodde ku miliyoni 10 otuddiza miliyoni emu ku miliyoni 10 otuddiza miliyoni 10 mu mwaka
kati bo kimenya amenya buli mwezi je giliyo munane ekitundu buli mwezi obye mitwalo kinana mu etano buli mwezi ku milioni ekikumi entega tekene gati ya mwe bitongole tamuli bitongole business intonozo kaze tutono business intonozo nzo kwa bitongole cha kitono nacho kasea kibanga kitongole nenga chikola business nga business tuina duka ya feri ya masanyalaze ya masanyalaze na tuina hardware ya feri na yende yaliwo yaliwo nga covid tana tuitamu ngikola bulungi era twali tukola bino ne bino ne kakati tetuchasobola ekomaddi tutunulide nti empereze ejja kuwebwa wakati wa 2021 ne 2022 ga 2022 yonna tujja kuba omwaka guno gugwera koloni ezijja kuba ziweddewo kwanga tumanyi nti kabatu guddewo ne covid agenda kakana tetujja kuddamu kuyingirira covid mulala naye ngosobola okwewola paka emyaka ena nti gosigala oddukanya loni yo kwe eyebbeeyi entono ekusobozesa okudda engulu tumanyi nti myaka ena abantu bonna bajja kuba bakomiye yevu na bijja kwa bistu sebulungi ngatuvudde ku nteekateeka eno ne tugenda ku nteekateeka ya bulijjo anengeri Centenary Bank jeze tambuzamu emirimu nteekateeka ki eri abantu bano abafuna sente abali covid nga uyatuukira wedde amaze okufuna loan mu Centenary naye nga baakosebwa tebakyasobola kusasula bulungi abe bali basasula luli abomba tekedde tekedde ki andi kitegeeza nti tusobola okuwaayo looni ate kuyamba kweri looni n'ogatta kweri kubanga eri oredde tekyamuvinga naye ate weetaaga okuzuuka kyekwaki nga nti bwoba bwobanga mbutuufu abakubanja amabanja goyina gakutuuse ku bulago tukuwaayo kyebayita cooling off period wokakkane mukoye gwe mwaka omulamba nti ba supplier abantwala landlord antwala ba abantu bangi aba banka be generally neola nabo bantwala botunulira amabanja gange nina simalako naye bwo mpa decente zino mu mwaka gumunja kubamba kendeziza significantly ndibwo mpa de milioni 10 milioni 10 zijja kunkolera milioni nga nsanvu omwaka okay kubanga nzoza nenzoza menzoza landlord njja kuba musasudde aba supplier ambasasudde ne loni yanga njiregularizing kati ambasula nawo kudiza sente zina kusubizo kusasula mu mwaka ogusoka na amagoba gako mu mwaka ogwokubiri tuyanza nyo tuyanze go mukulu Mike Jingo okuva mu Centenary Bank akagamba akasemba yonga tusibula akagamba nyanza nyo mayibate nandi yagadde nyo okwebaza aba customer abafa abalungi abatuwagidde emyaka gina asatu okuba nti botunulira abewoza abatono mu banks zonna fe tusinze okubeera nabo naye ate naffe tweyama nti tebajja waffe kubanga kwa baina kujabuzi tujja tuina okuba wempereza ebagwanidde ejjo bakulaakulanya ate okubateeka ku level endala era ekyo tukyeyama nga banka nti buli wetuteesanga leadership ya banka ng'obukulembeze obwa banka tufuba okulabanga tugunjawo tuyiyaayo empereza ezinayamba bakasitoma abaffe nga bwe nguga nti embeera gye tulimu olwaleero covid yabayitamu kati naffe bwe baba obubi naffe tuba bubi kati tulina okufuba okulaba nga tubazza engulu naffe bizinesi yaffe ejja kudda engulu tweyanza nnyo gw'omukulu Mike Jingo okuva mu Centenary Bank tubadde twogerezeganya ku ngeri abaganda baffe bamaama baffe bakitaffe abalina emirimu egyo emitonotono gye bagenda okusobola okuba nga bagizaamu engulu oluvannyuma lw'akaseera akawera nga COVID-19 atutigomya era nga atugonza tukkiriza nti atugonzezza naye ate obulamu bulina okusigala nga butambula bugende mu maaso y'ensonga lwaki Centenary Bank ejja n'ekugamba nti gendo gye yakasente oteeke mu bizinesi yo okusobola okuba nga ate okola okomewo okusobola okuba nga otambuza obulamu nga bwe gwali
Nenga wadebino tubyogedde na era Centenary Bank ya kugamba nti gendo ofuneyo looni n'okusinga abaana abali ku masomero maama tata gendo ofune looni y'omwana wo asobole okubanga asoma kuba ekirabo kyokka ky'osobola okuwa omwana akwe kubanga omuwadde ebyenjigiriza ebiri ku mutindo n'olwekyo tomukkiriza kubeera wakage na mu Centenary Bank ofune looni atosasule mu mpola mpola obulamu butambule. Nze sesanga batteeku lwa BBS Telefine akakulekere enteekateeka endala zikutwale mu maaso akumenya atakumira mpeera Ssaabasajja Kabaka awangale. Muzadde ng'oteekateeka okunoonyesa omwana w'essomero ery'okumubangula mu bintu eby'enjawulo omuli ebyenjigiriza eby'omulembe n'okufuna amagezi ku bintu eby'emikono. Essomero liri mu Lyoka, Janan Nursery and Primary School erisangibwa Bombo Kalule. Ffe tulina omusingi gw'ebyenjigiriza ebisookerwako nga tusomesa abaana okubeera ddala ku mutendero gwa kindergarten okutuuka ku kibiina eky'omusanvu. Tulina abasomesa abakugu mu kubangula abaana n'okubateekateeka ebibiina abaana mu basomero eby'omulembe omuli buli kimu ekikwata ku ebyo bye basoma. Ebisulo ebyazimbibwa obulungi, ebigazi ate nga biyonjo, kompawundi yaffe engazi bulungi nga nenda kayaye yambo mwano kuloza kwa ebyo byasoma. Abayizi baffe bafuna akaddako okusinza mu madini gabwe ag'enjawulo. Wano ku Janan ebyokwerinda tuyitwala nga kikulu anti tulina security camera ezisangibwa mu likasonda k'essomero. Abayizi baffe baweebwa omukisa okwetaba mu by'emizannyo eby'enjawulo omuli okuwuga, okusamba omupiira, basketball n'okuzannya netball. Tuvaayo ku byobulamu nga tulina eddwaliro erikola okumala essaawa 24 endiisa y'abaana ezimba emibiri gyabwe n'okubakumanga balamu. Kati nno gwe omuzadde ekirabo ky'oyinza okwasa omwana wo mu lusoma lw'omwaka 2022 mulete ku Janan Nursery and Primary erisangibwa Bombo Kalule nga n'okwewandiisa kugenda maaso kati eri abaana b'ekibiina ekisooka. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba z'essimu ez'owammanga. Nga tusembera okuwunzika empaka z'ekikopo ky'amasaza mu luzannyo lw'akamalirizo okunoonyako nnantamego wa 2021 Buddu bw'egenda okutuukira n'essaza lya Buwekula so nga te buli meze ye gy'okusookawo ng'emigana n'essaza lya Mawokota okunoonyakanakwata ekifo ky'okusatu ssaako n'ekyokuna.